You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus and Kabalagala. Due to their firm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields. That include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Sente zoyogerako sirina kyemmanyiko ekisooka. Kyokubiri sente ze baatuwa luli Kyadondo is registration yokumobilizinga abantu okujja Kyadondo for the exercise yokwewandiisa. Era sente ze baatuwa nga mobilizer mutwalo meka 5 10 2 3 4 5. Kyokubiri fenna teri yankaka okwesimbawo wa meya wa Kampala Central. Wano wendi olwaleero nakakozesa million 16 okubeera meya wa Kampala Central Division. Sente nyingi. So sina wentadde ku bunkeeke mbwansasule, simanyi president sasula kubanga ndi meya wa Kampala Central. It is myself who decided. Ne party bobo eze kwa party normally chekola ekuyambako million 5 oba 6 era kye bakola buli kansala yesimbyewo mu structures mu divisions bafuna million 5 nga party all over, si Kampala yoka but all over ne divisions endala ne districts endala. So bino byombuza byatanga odoi sina kyemanyi because I was not there. I don't know nothing. Hey, teyazibawa kwanga mawulire gala sose ndaga bwino baba wa million 2 nga bazifunira watango odoi nenga police tikwaliko n'abali ba flag bearer ya tango odoi sina kyemanyize. Office yange eri under secretary general, zendi under secretary general kubanze Ssentebe wa NRM Kampala. So if there's any development nina okubeera nga information jina, so I do not know about that. Era if you have any proof over recordings, I'll be mpangudde. kati ba flag bearer abali ba flag bearer bamwe sente za ate ani abagambe kujja mu kalulu. Flag bearers eyagwa, it is up to you. Teri yakusuubiza bagenda kusasula buli oba kati waliwo bannaffe abalala. It is not a must that party ino kusasula. Tugeze mu kalulu, ebivudde mu kalulu abantu basazeewo okulonda wa NOP. Ate bakoze ensobi oba balonzi wa NRM, a people's choice. NRM yaleta multi party system, muntu wa betu okwogera kyayagala, okulonda kyayagala. Akasembayo si kituufu ze kyenkoze. Ntandise meetings za ku byalo era tujja kudda mu byalo. Tulina structures zaffe abantu 33 tubabulire ekivudde ku secretariat, but mu mazima sente tezifuuka nsonga. It's not an issue. Tugenda kusigala nga tuli ku mulamwa eyo no wolokoso tewali sente zivuddeyo.